musoga wano buli omu afune endagamuntu tugifune tugambe badde batujoga kuba balinga tebatukiriza kulonda batukyusa obwongo naffe nga twabivaako ebyokwenyigira mu bukulembeze buli omu afune endagamuntu wano mu busoga buli omu agifune mu buganda buli omu agifune enkole buli omu agifune west nile akyolirandiwa ffenna katugambe nyina obuyinza kati mwebamba akulembeze mujje Museveni ojje onyonyola abantu ogenda banyonyola ki n'omukulembeze omulala ajja annyonyole n'omulala ajja annyonyole n'omulala ajja annyonyole anatunyonyola tusalawo nga tumulonda ate si kumulonda bulungi nga tukuuma obululu bwaffe nga Museveni tumujjako okyegera kye ŋŋamba twali tukirabyeko bajjako dikiteta gwe baali basinga okutya ennyo gwe bayitanga Yahya Jammeh wano Gambia naye kati ebyali byakavuyo tebyali byakavuyo njagala nkubuulire kyaliwa anti wenkayitira akavuyo nti bamutwalaganya bambi musajja watu n'ensi mwe yali akulembedde emyaka 2 yali agezezaako okulemerako anti kibeera bwe kiti ffe nga mu Uganda tetukubangako Museveni kalulu decisively Segera twakamukuba wano omulundi ogusookedde ddala twajjanga tumuwangula naye nga tumuwangulira ku percentage eri decisive Dr. Besigye amuwangudde wano mu 2016 naye nga tebali prepared kubanga twali tweyawuddemu nfuna bulungi ate nga naffe abavubuka tetukyenyigiddemu naye ne tumuwangula n'agezaako okuleeta story kati awenje okuddira ku phase 2 gye sijja kuleeta kati ochegera kyengamba singa anaawangulwa nadda wano nawali ngoleta phase eyokubiri nga opposition yewangudde oba nga amuvuga Uganda kino si kyo opposition kino si kyo nyina mikwano gyange mingi aba mu NRM nenga nabo bamanyi nti ebintu ebitambula bulungi ekyenjawulo nti bamanyi nti opposition normal empisa za opposition zibadde nti omuntu yeno wa NRM ne bobo oyagalize kwanga kirungi obeera mubi obeera mulabe kati bambi nabo nga bagamba kati bana bagenda okudda mu bukulembeze tebagenda tusalasala busazi okigera ne kati ffenna nga bana Uganda tumanyi nti ebintu bikyamu era nzija nti bagamba nti opposition yokka waliwo ekintu kyejagala okuza opposition yokka naye tusobola kutereeza Uganda tulina kubeera ffenna kati tulina okukolako oyo muganda ogotokwatagana naye wa NRM munywemu naye kakyayo mbuze naye sitole ki nekyekiganye tulina kulwanagana bulwanaganyo batusobola okuzimba eggwanga eritweyagaza okyegera kyeŋŋamba ove ku ekyo oyogere ne muganda wa FDC omugambe naye muganda wange kiki kyekiganye no Uganda yaffe ffenna tetusobola oyogere nani otegera kyeŋŋamba nkakasa nti tusobola okwogera ng'abantu nga tugezezaako okuyombagana tebikoze okuwalaŋŋana tebikoze empalana zetusikira si ffe twazitandika batwawulidde ku levo y'amawanga okumala emyaka 32 n'ekyo omukisa omulungi nti kati ffe saawa zino generation yaffe yakyuka usanga best friend wo mulugwala mukazi wo Nyankole mukodomi wo wakola ki mu working partner wo ate nga bwe mutyo ate nga twagalana niwesanga nti bosi wo wa FDC ate partner wo wa NRM ate koligwo gokola naye wa DP kati ffe tutula kweyo level ntugamba naye okay tuli bibina byanjawulo neffe nakye twagala kyekimu ffe bibanyigiriza ffe bangi abantu abatunyigiriza be batono okigera kyeŋŋamba ngulu tuconnectinga nga tukyusa embeera kale atuwuliriza tuli ku mukuto gwa 89 akatoneze ina nabasa fama edakiika diweze 30 edibise ku ssaawa omukaaga essaawa yaife esembayo eya programu endabirwamu ninze Ibrahim Shamil ate era ninze byakika mu studio ndi muni Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu era n'abaamu ni Bob Wine n'omuntu n'omulala oyo era mukasera nakala tulina muni Council Stephen Muzusa okulingirira ebigambo nga biri kujja mu maiso mu Uganda. Honorable Kyagulanyi ndikwenda nkwize ku ndowooza ey'abamu ku babaka ba Parliament bayino bwe mulinawo mu Parliament nga tusinzira ku nsonga ed'embaale gwe wagendera mu Parliament wasanga ekisanja kitandiseeko olowooza nti nsobi abaka ba Parliament gye baleeta abamu ey'okweyongezaako emyaka 2 okubasobozesa okukola emirimu baga nti emyaka 5 tegibamala bulungi kukola mirimu emyaka 2 oba mu kuyuga kusooka kuyiga biki byogenda kukolera abantu nga ne baga nti wegiba emyaka 7 gijja bayamba okudda obulungi mu balonzi
kati olaba si just nsobi naye bubbi okweyongeza okitegeera okusookera ddala Uganda bukyanga etandika buli we tugezezako demokrasi tubadde nga abantu babeera abakulembeze babawa lizi ya myaka emeka 5 bukyanga Uganda etandika Uganda bwe yakoleranga bwe yasinga okufunctioningira yalinga myaka 5 kati Uganda weesinze okusiraanira twongereyo abakulembeze abaffe bwe twali batulonda twakola n'abantu contract ya myaka emeka 5 ngegwako 2012 era tulina okuddayo mu bantu bwe tuba tukoze bulungi ne tubasaba okutwongezaayo kati ate tuffe tutula tutya ne tweyongezaayo Uganda y'abantu abantu be balandi road okoze endagaano n'omupangisa ogambye osasudde emyezi 5 okubeera mu nyumba ate kati gwe omupangisa ng'odda mu nyumba ng'ogamba kakati nze kankola endagaano nze nga nze neeyongereyo emyaka emirala 2 that is wrong. Uganda obuzibu bwayo si bantu ba Uganda si butaba na biseera si mazzi ga Uganda oba mpewo oba miti gya Uganda no obuzibu bwa Uganda bakulembeze abekikirira bokka abatakikirira abantu abakulembeze abasalawo ebitayamba abantu wabula ebinyigiriza abantu era the sooner we get rid of such leaders the better tekiseera gye kikoma okwanguwa okukyusa abakulembeze abo kyekiba kisinga okuyamba eggwanga kakati abakulembeze bano nabo bakirabye tebakikirira abantu era bamanyi nti baddayo mu bantu tebabalonda kati tebakyafaayo ku bantu nakugamba President Museveni nga yakajja yagamba agenda kufuga emyaka 4 n'amala neeyongezayo 5 egy'omwenda n'amala natandika kweyongezayo kati ne bamwongera Bannayuganda tubakikyogera emyaka 35 bamuwera mu kalulu mpulira kyeŋŋamba obululu babadde nga babubba ebbanga lyonna ne kaakati amanyi nti twamubuuse n'ebyokulonda ne bw'aba abba atya takyasobola kaakati baagala kujjawo kulonda batandise mpola nti akati katweyongezeeyo kino businga bakikola kitegeeza basobola n'okweyongezayo emyaka 2 ne bagamba naye omanyi tulina puroguramu ze tulina okukola ate okulonda kujja kutwala ssente tweyongezeewo basobola okikola mbibabuliridde wano ku NBS amazima ga Katonda mu ggulu bana abasajja singa tetubaako kye tukola nga Bannayuganda ojja kukeera ku makyalumu owulire ti omukulembeze yagambye tibamwagala nnyo Bannayuganda kakati n'ebyokulonda biveewo ontegera kye ŋŋamba kijja kirabanga ekyobusiru naye kigitandika mpola awo afuneyo bakadeideyi be batandika okyogerako abalamuzi embaale baakubye ekyabaka okweyongeza emyaka okutuuka ku 7 waliwo abaka ba paalamenti abakiteekateeka kiggwere mu paalamenti basalewo bagaye tugende tulonde tukkiriziganye mukyetegekedde mutya mu abatakiwagira tekijja kubeera mu paalamenti nze nakugamba era nziramu nekigamba nti paalamenti siri essuubi lya Uganda ensonga lwaki ndi iganga saawa zino nandibadde nteekateeka mpapula zagenda kwogerako mu paalamenti naye ndi wano yiganga kuba njagala ngamba abaana b'ebusoga musonyiwa ndi wano Jinja bwe mba wano ngenda yiganga ndi wano Jinja kubanga njagala ngamba abaana b'omu Busoga beebereremu okigera kuba omulimu gwaffe gusinga guli mu bantu teguli mu paalamenti era abantu abasinga abayaayi bwasale kubo yabayanga ali mu nsi endala abaliwo boyogerako mu paalamenti nze ndi MP nze nkugamba tembatya okigera bwasale kubo abanga agenze mu nsi endala tebafaayo ate abasinga bagenda mu paalamenti nga bali yala kati tafaayo tayagala na kumanya oba mu kirombe w'abaana bayinyigirizibwa tayagala kumanya oba bayoola abaana mu ghetto tayagala kumanya oba ababoda babakuba obutayimbwa tayagala bimanya kyebula ababaka abamu bagala babatambulira emmundu nga zibakuuma. What kind of nonsense is that? Ng'abantu betukuuma abakazi babakwata enkya n'eggulu okigera just etaala obutaala ey'okukonda wali nga otewayitawo kyokka nga maama naaki alina okuyitawo ku makya agenda asobola ebintu byagenda okutunda mu ka restaurant naye nga tasobola kuyitawo onfuna bulungi nga waliwo ekkubo ly'otoyinza kuyitawo ng'olinamu emitwalo gye ebiri ova okukola abamu nga tusobola kuyitawo nga tolina na ssente kyokka ng'ogenda mu kibuga ssente ne zikubola ng'olina okutambula okuddayo waka.
Honorable kati botunuli ebintu ebyo byonna bwe bityo wesanga nti abantu fe tubakunga kugula maaso balonda abakulembeze abagenda okubeera ba servanti baabwe so abagenda okubeera ababoosi baabwe kati bano abagala okubeera ababoosi batya mu bantu tebagala kuddayo. oyina essuubi nti NRM enafuye nga tugeraageranya mu kulonda kw'ebyalo okwabaddewo bassentebe ba LC esooka yawangudde disitulikiti zonna. Kati kankubuulira ekisooka temulimbibwa ezo statistics za bulimba. Okay, ekibinja kya Museveni kitambulidde mu kulimba. Ongamba otya nti no wangudde disitulikiti zonna ewange owa NRM ndoza omu ate teyeetimbye NRM bakyamaani bange bonna abasinga bali independent abalaba ebibiina birala. Ate n'ekirala njagala omanye nti ekizibu kyange oba ekizibu kyaffe nga Uganda si NRM, ekizibu kyaffe Museveni. Nakugambye nti mu NRM wali abantu abaagala ensi yaabwe nga beesimbyewo nga nange nsobola obbawagira ne mbalonda nga ba NRM. Oyina mbowagira mu pate eyo? Of course. Nali manyi nti ogiwalana yonna. Tunuli abasajja nga Bansamba Oshabe, tunuli abasajja nga ba Honorable Mbwate Kama, nga Basekikubo. Mu NRM babayita barebo MPs. Kati okiraba kuba buli ayogera amazima mu maaso ga Museveni bamuyita muyeekera. Ne abantu bangi abali mu kibiina ekyabagala eggwanga lyabwe. So tuleme kutandika kusosola abantu ku lwa kibiina kyabwe. Omuntu tumusosole tumunyigire olwansobi ye ng'omuntu. Kuba ne mu opposition tubayina bangi nnyo abayaayi. Tokimanyi ekyo? Mu opposition tukimanyi tubayina bangi nnyo mu opposition naye nga tebakolerera nkyukakyuka. Ekyokulabirako. Sijja kubaatulira wano kubanga njagala nnyo okwogera amanya g'abantu ge benjagala okusinga besaagala. Okwerumaaluma okuli mu opposition kuyina we kuyinza okusuula NRM. Twalabye okwerumaaluma okwo ebugire mu kalulu ke wabaddemu nti obuzibu bwaffe si NRM ate essuubi lyaffe si opposition. Kakiddemu ekitegere bulungi. Obuzibu bwa Uganda si NRM ate essuubi lya Uganda si opposition. Obuzibu bwa Uganda ye Museveni ne kagurupu ke abafudde ba Uganda bana Uganda basigadde basirevu. Nga mu basirevu mwe muli n'aba NRM nabo banyigirizibwa ngaffe. Ate essuubi lya Uganda si just opposition wabula banna Uganda bonna okuva mu opposition n'okuva mu NRM okuva mu bibiina byonna ebyenjawulo okuva mu bapolitician paka mu badokita paka mu basuubuzi paka mu bavuzi ba boda paka mu student lyeryo essuubi lya Uganda titulina kukyusa ndowooza tulekeraawo kubitunuulira ensonga z'eggwanga lya bapolitician NRM FDC DPD no fenna bwe tulinga abalwanyisa siriimu kati nti maama ne taata bwe mutuula ku mmere kamaze okulya ekyeggulu mutuule n'abaana bammwe mbagambe ti baana bange n'ensi yammwe. Okay, muleme baleka mu nsi nga tebamanyi gye bava tebamanyi gye balaga mubyogereko. Yengeri gye kitujja okutaasa okulwanagana kuba mugwamba abaana bammwe tino ensi yammwe naye mwe muli modern musobola okukyusa ensi yammwe using your heads. Okay, abasomesa bw'oba otandika subject oba ng'ogimaliza abaana babuulire, tell them this is their country, they must love it, they must not be fooled by politicians, they might not be divided. Omuntu yena inanga akubuulira bikwawulayawulana munno tobikiriza ne bwebera nze ayogera kati bw'obuulira nti byenkugamba bikwawula ne munno oba bikuleetera enjawukana byawukana n'endowooza gy'oliko tabikiriza tobikiriza kubanga ekituufu kiba kituufu n'ekikyamu kiba kikyamu kabeeraani akyogedde. Kale tugenda kudda gy'oli Honorable Kyagulanyi abatuwuliriza tuyidda kuba nga tubeeyunga ku eyo oyidde abita ku 0752 894 890 ne 0392 17 57 okutweyunga ku wano mu programu endabirwamu ey'olunaku luno olwaliro buli lwamukaaga programu eneebaawo okuva ku ssaawa 4 okutuusa ku ssaawa 7 wetwawukanira mu biseera ebyamalya ag'ekyemisana ku 89 akatoneze 4 Nabasa Fama. Ndikwenda tujje wa kanso omuzuusa. Honorable aliko nti ekizibu kya Uganda ti NRM, ekizibu kya Uganda oba solution oba abajja okununula Uganda eisuubiri abana Uganda ti opposition oyikirizigana naye?
one okusokera nenda koba nti Uganda bwe ntandika nkuwaire scenarios nini deri kujange kolache ng'ebitamu nakukoba nti kirungi kikonenaku ekyokoba nti emyaka egiri kwenda okweyongezebwa oba gye baali bali kwenda okuba Bannayuganda nti bali kugyetaaga ino nti jo tulikoba nti baali nga bali kweyendeza buti bweyendeze kyenkwirondere nti bwe tulonda emyaka 5 itokoba nti jo tukiikirira emyaka 5 iwe obuyinza bw'obutoola okuba ota gyeyongere kugiba emyaka 7 kiba kitegeeza nti kasitoikiriza embeero neyo kubaamu kiba kitegeeza nti time edda kutuuka n'otuuka tukobe nti titukayenda koba nti nakandi kulonda nani president kubanga mbegana kiba kitegeeza nti time edda kutuuka parliament ebisa iteeka ekobe nti tumala okulonda eno ku byalo njirikuba nti batukozitandika tuweereza ababaka then either 2/3 basobole okulonda ki president ekyo kyona kiba kikola ki kyona kiba kisoboka so kiba kitegeeza nti basically tutegeere abantu ekyasinga kubaluma nekyo kyendikoba nti bwokuba nti tukuwera emyaka 5 iwe obuyinza bw'obutoola okuba oti myaka 8 yes suppose tokola amateeka aye muliga kola nga ligasaane kuba ekyo nekikulu that is where I look at nti liga kola iteeka kyenkwina nti eiteeka lyona nelikolebwa libe nga likusobola okuyamba tikulingira kuimwe omuli current aye generations after generations kyenkaye nti buli ali kulingira constitution giringire from that perspective nti can this serve the rest of the times oba kiriwo kukikola just kipapulo the moment you don't respect the constitution then mubanga mulize bamuche mu bintu bya muba muli mubyeyi mukanga style so zendoza nti edembe lya Bannayuganda lisigalanga okukosirire buche mu bantu bene okuba nti basalawo kibenda okola ki okuba nti basalawo kale kambawe kwa abantu ku masimu kale atulisa tubuzayo budakiika butono aye katuyire ku masimu 0752 894 ni 0392217 tuyire n'obugambo obutalekeka tubasiibule mu programu yaife ey'olwaleero mukulu amayina niwo osinziire oli ku Nabasa amayina niwo oli yes mwami Robert niyanza ino mukulu Bobi Wine abakula nebuzi niyanza ino mukulu Sebastian Kyagulanyi alambula soma bulungi era atambulire nga Uganda bweri kwetaaga banayifa abaana kigwaniziro kibalikirire era tuli kunyigirizibwa Omuganda ali kufunamu Omuganda ali munakumberere ulingire ebikola bino banayifa ba movement begwaniza gwegwanise bino byose gikwatako baada bali basimbu bakoba ati baada basubuza tibatubuzaako bakutaba bukundi bwabwe wali obaawo mukulu wali obaawo ebiseera ebyo alo kale tukweyanziza ino webale amayina mukulu ne wooli yes mukulu Abdalla nje kukubaza Bobi Wine onalebo Kyagulanyi yes nti omulama gwabiri gwabatambulire ku tatisibwatisibwa kubanga Uganda wetuuse eri mu kiina kya futi 8 akabungako bali abagendeyo 8 bana batuuse okuwonyawonya abantu mu Uganda nga batyamaze mu kyemba zibateese ebitagata Bannayuganda bali okubonaabona nga balira nga bo bali kweyagala obutukulwa okukuwa omuti emmotoka erimu ekikokinga yenza musango ki kale oli ku Nabasa mukulu amayina niwo oli yes mukulu Abdalla kale oli ku Nabasa mukulu amana n'ebibuuzo media kooti ndimanyi yes omukulu yakooti omwami Bobi Wine mukama waife baba webale kwenda kutangaza eggwanga webale n'omuzeeyi era sebo tuli mabegawo ife tuzirambira yona abasaala kusinziira bwe bakoba ekintu nga bwokiwulira n'abendeza federo n'abayendeza ki sebo muzeeyi lata waife tuligalala niibwe era
amina muna tulingirira eggwanga ng'abakomati omulamuzi omukulu yalidozi ayagala ng'abalamuzi obukyamu bwebwe birala nintesebo bwoli yona yona oba nakutanga tunaida balinonya mirimu amina mama kale oli kunabbasa mukulu alo webala okuwuliriza yesu mukulu Alex osinzidde wa era nga nsidirire busemba kye kakati nze nja kusemba mwami Bobi Kyagulanyi ensebo ateseza bulungi kubanga ekiwamba abantu kituyikiddeko omusolo ku mobile money kale naye nga Bobi Wine kyayogedeko kirungi kale mukulu amaina ni wooli mukulu oli kunabbasa alo okay kankujjeko like atosobola okwogera oli ku mukutu amanya ne wooli mukulu woosinzidde nebaza okulesa omukulu oyo his excellence Kyagulanyi mu studio oli kunabbasa mukulu halo so omukagwa amaina ni woosinzire alo yesebo ono kitanyi Robert okuva e Busaala neyanza Robert Kyagulanyi kuteesa kwakesiza kulungi saawa eno ife abavubuka tuli kumwebagira era tuli kumusembaire ne mukyalo ku grawundi akubira abantu wandi saawa eno luma tuli mugule nusu bibiri alowooza muntu wansi naye kusinga okubonaabona kale nze nebyo byena ebyange mukulu niwo osembyeyo halo sebo amaina ni wooli ni wani yayanziza eno empeereza yawo naye Kyagulanyi era nsaba nti munteekateeka nayongere mu bwamaanise buli inuma naye kale mwebale ino abakubi amasimu awodakiika n'obutubuireku ayi mwebale ino mwena mwena abaireyo nga muli kuba amasimu tubuze edakiika 12 okwera essaawa 7 mu puroguramu yaffe endabirwamu tube nga tukiwumbawumba akaseera naakatulirire nti nga naye sebonale bwekitegedde nti abantu b'ombusuka baba baagala okwogera naawe baweko obudde obumala munange era nakiteekateeka kanziremu netondere baganda bange bonna mu busoga ti olunaku luno nalwesonga nnyo naye era nabadde era n'omukolo eggulu nawadde mpulanize kuvuga kiro naye tiimu yange neŋŋaana kuba balina obweraliikirivu wano nawali ne bagamba olina kutambula ku makya era nakedde ku makya nnyo saawa 11 nabe nga ntuuka saba mu nsonyiwe olw'okutuuka ekikeerezi si kunyooma audiensi yaffe eno nange mba neesunga okufuna obudde obumala tunyumyemu omwana nange nyume ku nsonga kati ebintu byebugiri tetubyogeddeko tetwogedde ku byawa kisigala kinuma naye era manyi nti tujja kufuna obudde twongere okwogera ssentebe owakakira Town Council omwami Sande Charles Kabule webale kubayo ng'obadde owuliriza agenti ku mukutu kwali mwami meyo omuntu Kalulu Simon webale kuwuliriza Peter M Gazampa webale kubayo ng'owuliriza oyo muyimbi naye asazeewo okwesimbawo mu Luwuuka North mu district y'e Luwuuka simanyi lwaki ku mulundi guno abayimbi betanidde nnyo ebyobufuzi nawulidde Mathias Walukaga agenda Masaka municipality ne bannakatemba Abbe Mukiibi ajjanje Luki music tumugambe nti takyalimu nnyo kyamaanyi politics yakola si bayimbi bokka njagala omanye nti n'abasawo n'abannamateeka nga kanso wano n'abalimi n'ababazi b'ebitabo nga babigirwa bonna babenyigira mu bukulembeze bw'eggwanga kolo yaffe eri nti buli muntu wona wooli beera mukulembeze abayimbi tulina omukisa nti abantu batuwuliriza naddala abo bwangwa byoyogera bikiikirira abantu ofuna omukisa nti bakuwuliriza oba basasula kutulaba naye ate bwoba oyogera ku bibakiikirira so weesanga nti no tufuna emikwano mingi nnyo ate emikwano gy'obeera nagyo n'obuwagizi bw'obeera nabwo oba oli awo bwe bukusindikiriza ogenda obakiikirira kuba buli abantu bwe bakuwagira kitegeeza nti mulina kye mufaanana nabo
either mugata hopes bemwe subira oba mulina obulumi bwe bumu oba mulina amasanyu ge gamu. So tekiri ku bayimbi bokka naye newankubanga bomanyi nti abayimbi tubeera aba celebrity kakati tuba n'abawagizi bangi tuba tucelebratinga. So kibeera bwe kiti. Waliwo abantu abaali basuubira nti Bobi Wine kamaze okuwangula akalulu n'afuuka Honorable Kyagulanyi Ssentamu ebyokuyimba agenda kusooka abize ebbali naye kati bakulaba ng'okyali mbivulu. Tebikukaluubiriza abantu b'ekyaddondo ne bakumisinga? Nakyogera ne mu kampeyini ne ŋŋamba nti obukulembeze teguba mulimu wabula buba buvunaanyizibwa. Buba buvunaanyizibwa nti osobola okuba ng'oli looya oba ng'oli dokita oba ng'oli ki naawe obeera okola naawe obeera memba wa community. Tuli ba memba ba community. So bwe tuba n'eddoboozi nga community n'obumu ku bantu abali vibe okulituusa eri. Okuyimba kuno n'abantu abasinga okumanya bamanyira mu music nti music bwesinza okozesa communicatinga n'abantu mu kwogera ebinnuma obaoliawo n'okuyisaawo ensonga wano nawali. Kakati bwesanga music ali part of me nga it's a bigger audience. Ate ng'ogyeko ekyo music gwe mulimu gwange mwana mwemperera abaana mwekola ki kati tolaba newankubadde basasula ku parliament naye nyina era emirimu gyenkola egiri official gitwaleyo budget naye kati nyina okubeerawo nyina okucommunicatinga ate nange nganze simanyi nti nsobola okubeerawo nga siyimbi kuba mpulira nti music wenkozesa okwogera byenjagala okwogera ate nebyogera mu ngeri ennungi era n'olwaleero lwennyini ngenda yiga nga bba kuba muziki kyali wange ekiro kyaleero. So music is part of me. Nkola mu buvunanyizibwa bwange nga Kyagulanyi naye era nsigala ndi mu okusinza kuba kuyiba amasimu balinga abakuwaga balinga abakusenze nga balina kye bakulaba mbaagala ova ekyaddondo balina ekifo kye bakulengeramu nga kya Uganda yonna. Simanyi obadde obategeera bwotyo nga nange we mbategedde. Wekitegedde? Kubanga omuntu ali e Mayuge wagambira nti Bobi Wine otuyambe. Simanyi bw'ogenda genda Mayuge mandi awo saawa zino okuyamba kwange kwe kusitula eddoboozi. Omuntu ali ekaliro naga nti Bobi Wine jangu nekyo njagala bamanye nti n'abaana b'ekaliro nabo ngezaako ba inspiringa nabo ojja kutuuka level nga babayita ne Karamoja nga babayita wa fena tuli baana ba Uganda. So tusooke tuconnectinge ng'abaana Uganda. Nze bwe neraba ng'omwana w'Ejjinja neraba ng'omwana w'e Mayuge neraba ng'omwana wa Arua neraba kuba Uganda waka waffe okitegeera. So let us own Uganda ng'eggwanga lyaffe ffenna nti Uganda ebere home yaffe. Ekyo bwe tunakimala tujja kutunuulira ebirala. Next saa zino tukyalina omulimu munene nnyo ogw'okukyusa endowooza tutandika okweraba nga bannayuganda ffenna abasaanidde tulekeraawo okweraba nti bali be bali naffe yeffeffe. Tumanye nti ffe Uganda ne Uganda yeffe okuva e Mayuge paka Kaliro paka Kyaddondo paka Kasese paka Kabale paka Mbalala paka wonna. Kale kanso Stephen Muzusa kaasiibule tugende muko mu by'ekiyimbi eddakiika ng'emu eri abagambye nti Bobi Wine mubaka wa parliament naye ate mu music ate simu politics mungi. Oli yankubidde simu eggulo nga alabye ku red paper bawandiseeko nti ebivulu bya Bobi Wine babiweze nti ateeka nnyo politics mu nnyimba. Ntolooza Kyalenga yali ategeeza kikonze kati nze olulimi lwa Kyalenga sirumanyi. Ezo ennyimba nazimba dda nga zimba ne ku mikolo gya poliisi. Kansooka atuwovako obusiibula tuwumbewumbe program. Nenda kwebaza abasobola okuba nti batuwuliriza ndaba nga n'okwebaza abasobola okuba nti bateita faali ku nkulaakulana ya Uganda. Nkomekeza nga nkoba nti ebyali embale byetulinzeeku ndi omu ku abo abayikirizaganya n'ensala eyali omugumu eno owekitiibwa Kenneth Kakulu eyo n'endowooza gye ndina ng'omuntu zena nayendeza olina endowooza ng'eya Kakulu. Ndi kubanga nti kyenkwendonere mukunola kwange ntosobola kuba nti amafuta oyuye oyuye mu mata so wansi mata gakaali maki the entire process webanga ebaire nani oba n'endowooza ya Kakulu oli kubisaabulula byonna byonna nti byali bifo ate nkuwaire endowooza yange nti nze ndikezagana ne Kakulu kuba
to me bwokoba nti kino kifu kale tosobola tenga kukitoola kukoba nti paati ere kale ennungiku ere nnungiku kyenkwirondere nti constitution wowe oli kuginterpretinga tojja kulonda kawaayiro kalala ka benefit nga iwe ng'omuntu okoba otyoke kano kankolera so wese bwakalala kinterpreting the entire constitution yona nga bweri then owe overview yona nga bwe kitumento kati okuba nti kiba otherwise otandika okuba nti kile kyali kiti then what kind of president are we creating for the country ebezira ebeja abanfu so to me I associate myself very closely ne byakola ki ne omulamuzi byakati byakoba kale toyanza ino Council Stephen Muzusa webale ino webairala okuyida okuba nife leero mu program endabirwamu kadakiika kamu kankakozese nga ndi ne honorable ate akadakiika kalala nkakozese nga ndi ne Bob Wine. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu singa bukyenkya bannayuganda ne bakuteekamu obwesigi ne bagaa nti gwe president wa Uganda mu gavumenti eri kandi gwe weesunga nogaa nti ono n'alikoze naye emirimu ng'otandikira ku president aliko n'abalala matu ate abasinga nandikoze nabo ongambye nga ntandikira ku president aliko president Museveni sobola okukola naye bulungi ndowooza asobola okubeera presidential advisor omulungi president Museveni naddala ku nsonga ze ntalotale ezo foreign policy waliwo president Museveni waliwo byakoze obulungi naye lwakuba byakoze obubi byonoonye n'ebirungi byali akoze so nsobola okuba naddala nga avuddeko mirembe nsobola okukola naye nsobola okukola n'abantu bangi tulina abakulembeze abalungi tubalina already abaliwo bakulembeze baffe naye mbanjagala nnyo bapulenge role yakuwa magezi okusingira ddala mbanjagala kolagana n'abavubuka of course abavubuka okusalawo kikulu nnyo okwebuuza ku bakulu naye abavubuka bamanyi ebizibu bye bayitamu kati bamanyi ne solution eziriko kati so mbanjagala kolagana n'abavubuka naye nga tetunatuukaawo tetulina kutunuulira just bwa presidenti bannange buli omu wa mugaso totunuulira nti bwe nfula Bobi Wine president kiba kiwedde sooka otunule tubeere benjawulo enkyukakyuka bwoli bwoba oli muvuzi wa boda givuge n'obwesimbu oba oli musomesa somesa n'obwesimbu kola kituufu bwetandika okukola ekituufu ffe twetereeze eno enkyukakyuka etandika naawe kennyini tolinda president nti agenda okugamba oleme kusuula bisaaniko mu kkubo tolinda president yagenda okugamba nti ayagala eggwanga lyo nekyo kitandika naawe wewaawo kononeka kwatandikira ku president neka tutandikireko ffe nga tutereeza twambuka so yendowooza yange nti buli omu alina role ey'okuzanya kitukoze bubi nti obudde butuweddeko njagadde otubulireko ku nkyukakyuka ezaakoleddwa president wa FDC wadde toli member wa FDC naye ebiseera ebisinga obadde nnyo mu mirimu gye mubadde mukola ne leader of opposition baleese omulala oli gwe mubadde mukola naye enkyukakyuka ozoogerako ki? Well, okusookera ddala nsiimanya emirimu gya wekitiibwa Winikiza gyakoze bwe nasanga mu parliament nalinga mulaba ne bwe nali sinagenda mu parliament nga mukazi mwesimbu naweera omukisa okukolako naye era nina essuubi n'essanyu bwe mbafunye omukisa okugenda maaso nga nkola naye Winikiza is a strong leader kyambuzaabuza mu bwongo lwaki bamugyewo ekyakubuzaabuza muwekitiibwa sinze nsalirawo ekibiina kyabwe naye nze bwe mbanze nandowooza nti Winikiza abadde akola omulimu omulungi ennyo era mwebaza era nze ng'omuntu neesuuza okukolagana naye okugenda mu maaso ono gwe bajjeeko ate okugyawo chairman wa Kosase ne baleetawo omulala akakiiko ako kali sensitive nnyo kyemanyi nti Katuntu abadde exceptional abadde muntu mulungi nnyo mukola emirimu gye abadde mumanyi abadde knowledgeable abadde capable era nakyo kyantabula mu bwongo lwaki enkola ebaawo ey'okugyawo omuntu singa ne basawo naye ng'era bw'omanyi tomma muntu mukisa lwaba bataddewo tomudawutingirawo katulabe nga bwe binaatambula obudde bwange bwenja okukozesa nga osembayo nga onalebbo nja kwebaza nnyo abaana b'ebugiri bebale kulonda sumaani basaalirwa njagala obbakulisa abatwegattako mu kuwakanya emisolo gya social media ne mobile money naddala abaana b'ekamuli
mwebale Ye wakomawo nebya OTT. Tukyagenda maaso era baali bakulemberwa Comrade Bijirwa Moses. Bakola omulimu babasiba naye kati bavaayo. Tukyagenda maaso n'okuwakanya omusolo gwo. Era tugenze tuwangula. Bank of Uganda agirabye yavuddeyo ne guzalawa. N'abakulembeze bonna n'abamanyi. So twali batufu okwakanya omusolo gwo. The government yagusala twagala egugirewo ddala. Sibula mudakiika emu kati wangambye mbereko nga Bobi Wine. Sobola kwerabira abayimbi bannange. Naddala bali mu Eastern Uganda abayimbi bakola omulimu gw'amaanyi nnyo okukyusa mu bwongo bw'abantu okubuteeka okulowooza ekituufu n'okugatta abantu abayimbi nga Fande Kadabaga Kuldemasi ba Menton Rasi ba Podamani ba Vaya Kaliwani abaana bonna abo bejjinja kati ate waliwo bakyali bange ab'ebugiri ba Red Chani ba Inspector wabona bakyali bange b'ebugiri ba Skyper ba Brian Ways bakabinyo nnyo waliyo ne Crazy MC naye abeera wano Jinja. Of course tulina ne ba talents abali special nga Swengere nga Kasolo nga Walokoloba abo bakyali bange bakabi ba comedian ate bali talented si just ba comedians wabula bali reasonable. In fact December nga lumu wagenda kubeera show ya Swengere nja kubaawo nzo kumwagirira mpita abaana bonna tumwagire mu Swengere experience abaana be Mayuge bonna abadamu zomani bonna mbatumidde mbagala nnyo bannange Uganda nsi yaffe buli omu akozese kyayina okutumbula Uganda bw'oba oli muyimbi oyo honorable to be honorable Amuzambago agenda Mayuge Amuzambago agenda Mayuge lwaki tannanga oyo Amuza kyali wanga ate musajja yagala ensi ye mwana tujja kwogera ngenda mukubirako n'akasimu so abaana b'Eyuge abaana b'e Mayuge ngenda kubiyingirawo tujja kuba tuwaya mbagala nnyo bannanga abaana b'Eyiganga ndi mu njira ndi kwidda kandi Amuzambago tannatugamba constituency Amuzambago tannayogera anti kati olaba abakulembeze abagezi bwe batumana babeera shayi kati Amuza lwaki asirika busirisi lwaki tavaayo n'akiikirira abantu ngaze bwe navaayo anyway tujja byogerako ebintu bya Amuza naye ng'abaana b'Eyiganga nzijaawo mu Sikezi Hotel olwaleero kyalenga Bobi Wine otegeeza ki ovewa kyasusse kyalenga kitegeeza kiyitiridde okigera n'abamu bakwanisa ssente n'amala n'akufuga ng'ente mama kyale Omukama Katonda abakuume munzikirize bannange mbasiibuleko abaana b'Ejjinja mbagala nnyo mwebale nnyo okutuwagira mwebale nnyo okutwagala nammwe mwenna abatulaba eyo ku Facebook live tubagala nnyo tubadde wano mu NBS Studios Jinja. Mwebale nnyo honorable okujja akantu kaffe kali ak'ebyoge no problem tugende tukakolera omwo mu kizungu wali wano mu kizungu bwe tuba tuyingira kale mwebali mwena okuba nga mbaliyo nga mulikulisa program endabirwamu ku mukutu ogwa 89 akatoleze ina dabasafama munywanyi mulumba godi webali kubaayo ngobali kuwuliriza agisakinde babi webali kubaayo ngo baduwuliriza meya nakapatiko bali kubaayo ngo baduwuliriza Sengere soko baberemu tuli ku live wano mwana kati bakyali bange bali mukundaba naye kati nga benyingira mu office ya boss mwana Sengere soka wasidimu wakame no baga mukola mwana Iganga clear Ni show Iganga show you ya then 1st December is December 1st tuli ku Trans Africa His Excellency Bobi Swengere experience tulina okukigemaganya mwide tubemu twebereremu Uganda tubemu mwide tubemu president akakaisa ya kuchikuba so mwide bana mwide tukigale mwide tukakase mwide emyaka gine bito tubenga tulina kye tutandika gino kina fetandike tubenga tulumbe kintu nalo na mutima yo bla abantu abaduka abagenda maaso n'obutaagala kusasula misolo.
Kuuliza program ya Sunday Panel. Wajita Sunday Panel. Ibrahim Shamil ya Chika program bazita Sunday Panel. Yogera kumsonga za kwanza. Kasoke kamu. Nyimbe kaimba chi, we are fighting for. I say we are fighting for freedom. Yo abana beidinda mwena balamusiza ko zebampita Bobby Wine Honorable Kyagulanyi Ssentamu era nga mbakubiriza mwena muwulize nga program gye bayita Sunday Panel. Muwulize nga nnyo program gye bayita Sunday Panel ne William Ibrahim Yachi. Yeah. Tuulize nga nnyo program gye bayita Sunday Panel ne William. What's wrong, Ibrahim Yachi? Okay, Kazemboto. Yeah. I say we are fighting for freedom. Yes man, abana beidinda mwena balamusizaako ne busoga yona bandeta Kyagulanyi Ssentamu Honorable Bobby Wine. Bana muwulirize ino program Sunday Panel ne Ibrahim Byachika wano ku Nabasa. Boom! Sikakoze katika chakala akasembayo omusomo gw'ebyobulimi n'obulunzi omusomo gw'ebyobulimi n'obulunzi banga mente bweru batusazeeko abatuuze okay, let's go. Bobokola manya chokola ekyo yegwe teriyo mulimu mubi ya bana balamusiza zebampita Honorable Kyagulanyi Ramba mbakubiriza mwena mujumbire omusomo ogw'ebyobulimi wano mu kibuga Idinda kamaze nenda kuna interview ya TV. Okay, right Semala. Let's go. Si wansi Mokesa kamera yetu. Tunja kwa kamera hizi. Okay. Shamil. Safana mangwe Bobby no. Ayapula nani? No, Mark. Mukomeo mwa kamera. Nemu ndima ngo babe mu Choko yogera mu yogera mu Chako lusoka tugenda kuba Luganda program ya Luganda kale enyambi lusoka lubadde luweddeyo. Okay, Choko testing. Mchele back presenter na Honorable Bobby Wine Kyagulanyi Ssentamu Gondi yokweli? Gondi yokweli? Giranga abalobozi atega fumbire kusema. Right, testing. Watu malawana? Wala mala.
kitambo kivudde kizibu nnyo ewewe yekiri bakulinze moloka bajooza banyise bagikomba n'ogikomba kweli balayika bampulidde ku rediyo ne bakuŋŋaana afunze omuzibu oba nawe nabakuuma baiza nze nekumanzikana n'abantu ne bankuuma tukuumagana byofufita obusuulire byofuze byotwala musajja abantu babakufunira omulenda bajja kuba pulezidenti gamuluma ziriyo wansi kati yasobola ensonga si yaba pulezidenti ensonga kuweereza ekiseera katonda kyabakuwadde ensobola okukola seetaka kubeera okumala kufuuka pulezidenti ekikola kyakabi nnyo buli mwanguye ebintu omukuza tutukako Wow, kyakabinya okuba president Makato kigezawo ennyo tulina honorable Kyagulanyi Ssentamu tugenda kulinyamuko tumukwasikanyiza wano tukafunda ne siba nga tulinyamu emboozi ddala twatuwulira musiki ya Uganda music industry twagiraba atya ebintu twagiraba ati byobufuzi bimutwala oba waali wonna n'agabanya honorable nsanyusa okulaba papa nange nsanyusa okulaba besiba okukukwatako mu ngalo ogera mukuyiriba tokyayibwa papa akakofiira akamyufu akamulaba kategeeza kigere kavaamu kano kategeeza people power our power bwe tokalabyeko nawe kwambala kano akakofiira akaredi just okulaga kibuulira mulimu kyokyali togikwatako nalaba nga mwambala emboozi tekyali just kyatogikwatako kyali kyakuwakanya wakanya kintu tubatuwakanyiza mu ddembe so twambala ebimyufu bino twambala enkofiira zino emyufu naddala mu biseera bino tuwakanya embeera eno naddala embeera ey'omusolo ku social media mobile money okuyimiriza tetwagala byakulwanagana alinaffe back to president wano tubadde ne ba artist bangi twalina Moses Matuba bandi tubadde n'abandi nnyo akitwalekyaza wano naye nga kuba kutubuuza batugamba honali bali kukinga oli bize n'obufuzi biringa ebikutwala si byakufuzi naawe ndi mulimi n'obulimi ndi taata ndi musuubuzi kalimbera nkola mulimu of course njagala nnyo omuziki naye okuwulira amazima obudde sikyawa music obudde bwe bumu nga bunamuwanga naye era nga of course ndi muyimbi manyi nti abantu bangi abanjagala muyimbi abantu bangi abampuliriza era abantu bangi tebawulira just bigambo byenjogera naye bawuliza ennyimba zenyimba zebakwatako nebakonekitinga so era kyayimba ate abaana olinga bawadde taala bangi abayimbi baagala kuva mu muziki ate kuva mu muziki baagala kujja mu byabufuzi omuntu okwewayo okulembera abantu tekitegeeza nti akyayimba samugombi akyayimba yeyansooka okubeera mu so sigamba nti oba ovudde music naye kyetugamba osobola okukola music naye you are not only an artist, you are bigger than just music. Tuli ba artist naye era tusobola n'okola ebirala onalaba ekiri wansi awo abantu ne motoka bagikomba n'olulimi kiki oba wadde ki nebakulabamu mukibonalemu olaba just lwakubanga tulina endowooza yemu oli awo bangi kubo bawulira nga bakiikirirwa bwenjogera byenjogera boli awo abamu bakyo byogera boli abamu bwe babyogera tebabawulira ne bwawulira ngaokyogeddeko nga kyekimulama agamba kyogeddeko jaja bobi kyekyo kati eyo yegamu atugatta kuba tufaanagana maanyi ffe bamuzi omunaabo okuba mumulabambo kati nafuuka mp naye nte ffe bamungu ogyeko bino ebitiibwa ffe bamungu ekizibu nga nakiro okutawo tulina butono naawe bebe yabadde n'ekivu wabaddeyo yabadde n'ekivu eggulo nabadde gulu nabadde ngoze kwakira speech ku reunion ya Democratic Party ya Uganda Young Democrats naye singa babadde wandigeze bamuyimbirako bakisoboka saagala nnyo kutunuulira bintu byenkola nze obanaku mulala kuba katuvunanyizibwa bwe sijasibwane tuzenjagala oba abantu benkolagana nabo naye lwaggwanga lyonna ekitegeeza nti wemba neetagibwa naddala nga makulu banyina okubeerawo twaliko ne bucyaman programu eyo abantu basinkana Kampala okunobukira programu eneyuga natugamba nti yandyagadde okumanya naye tumuwadde n'amasimu gamakwata kituufu
kushamani muganda wange era bwaba twagala amanyi okupaya base amanyi yomu ku bafounder members yeah so amanyiyo waddemu okudde webale nyaka kale munange nsanyuse nnyo webale nnyo kukyaza wano Bank of Uganda yingide mu kintu kya mobile money. Bank of Uganda kampeni nayo kugiremesa kikuwa kifaananyi ki Bank of Uganda yingide ne ganjo omusolo gwa mobile money aya musala kuingia katika kampeni nayo kugiremesa kikuwa kifaananyi ki ekyo kikulaga nti president yekka yatategeera nsonga abantu bonna bagitegeera ba analyst bamugambye ba economist bamugambye telecom companies zimugambye kati ne Bank of Uganda naye evuddeyo mugambye omanyi ebiseera ebisinga ffe bitwogera ebintu agamba just abo bavubuka naye nga biba bitunyiga ng'abantu nasooka ekizibu ekibeera waggulu bwe bakisalira waggulu nekinyiga abantu bawansi bo bakiwakanya so twavaayo ne tugamba titugenda kukozesa mobile money era mobile money twamuganda era naagwa n'omusolo gwa social media tetugenda gusasula lwaki twasooka kusaba mu ddembe twaraisinga ensonga ezo nezireeta ku floor ya parliament nembyogerako nembagamba banaye temudda butakisinga abantu kuba nze mmanyi gye tubeera nembagamba abantu abamu just mobile money si business ne bwe bulamu tosobola kusindikira maamawo kasente ate naye okakozesa ne bamutema tekikola makulu nebagana otuwuliriza ensonga lwaki twasalawo twekyange bwe twekyanga ne batuwuliriza naye tebatuwuliriza kimala ekigera bo bakusala busazi twamugamba omusolo gubeewo basobola okussa ku bintu ebirala byonna naye si ku sente oyinza otya okussa omusolo ku sente z'omuntu ati omusolo bagussa ku profit ng'oyingiza ne bakusalako omusolo naye ate kati ezikulimu nsawo ate nga zigenda okutuuka musawo nga basinzeko omusolo si kyamakulu so Bank of Uganda yavuddeyo kiwana abalala bajja kuvaayo ne president yenyini ajja kutuuka akirabe nti mukyamu akkirize ebigenda mu maaso mu kaseera kano mu ggwanga bingi eggwanga lino looza litagawa eggwanga lyaffe liri stark buli kimu kikyamu naye tuli ku kiseera nti tetwetaagako ababukaabi wabula twetaaga okuyimuka tugambe twetaaga kola ki ate nga bwenze mbagamba ekyo tekigenda kuva jasi nabyabufuzi bokka tekigenda kuva jasi mu kibiina kimu kyabufuzi kyokka kigenda kuva mu bannayuganda fenna nga radio president otandika okwogera ku kikyamu nga musuubuzi oyogere ku kikyamu nga ani oyogere ku kikyamu bwe kityo bwe kigenda okubeera so tulinga abalwanyisa siriimu nti mumwogerako ewaka nga mumaze ekyeggulu otaata n'okulira abaana bo mukatale ne mwogera bwemuba mu kirombe ne mubyogerako ne mwogera ku nsi yammwe kuba ensi twagirekera abapolitician ne baginyika ekisegede kyeŋŋamba yes man those interview enewedde lwaki sigenda wansi kangende ku nsonga za yeah. David, I'm going to say. David. Good. I know. Tell me, it's getting off. Which one is this? Getting off. So I think I have sort of a I'm going to put it off. You must respect. Let me pass. No. Respect us. Don't push us. That's easy.
President Linda.